people. Exactly. No one is spoiling anyone. It's something you're going to do forever. Neye orino mululu, beba nabako lembaga tuchimale. After like 1 year, because you've done it over and over, ngechintu chikususeko. Ochitegera. Nedda tekitawali kisobola kusukka. Ne Katonda bwe yali atonda enkolagana eyo wakati w'omusajja n'omukazi. Alina ekirungo kye Katonda waliyo yakikugamba musale ebigambo. Nabagamba nti musule kwekyo. Yakugamba ko nti sula kwekyo. Bible nakugamba jiveeko oli nabbi wa bulimba. Anti so, okay. Baba omwami taliwo ng'aliwe lwa bwami. Kati biki ebyabatwala okufumbirwa nga si ekomerero yaakyo. Ng'omwami taliwo. Tudde ku picnic. Osanga akimazi.